bali babonabona bwe balonda bali wano bali mukanyuma bali kale uri kusendeza miwa musoro aha nana momwenda kandi ekebi hedigar abalonzi bali mu madirisa bwe balonda bali eno ku bifi by'enkoko balya tubakuleetedde bali mu madirisa babonaabona bagamba tebakkiriza dde okulingiza this life no balance abalonda bali mu madirisa naye bali ku bifi biibyo biibyo abalonzi bali mu kubonaabona naye laba bwe balonda bali ku soda banywa ne hedika nago yogola ali emmere abalonzi babonaabonera bwe balonda bali ku bifi munamawulire wakukola ozi olaba bino byonna byonna kuliko girasi za wayini naye abalonzi bali eri babonaabona babuzunga buzungu kiwulidde sente z'omuwomusolo zirabe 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 laba budumesi bari kusente zaffe bali bali mu kubonaabona laba bwe balonda bali ku wayini bigende ku mutimbagano nekali musemufuko omulonzi abonaabona unakiikira abazungu kamukuleetera
bali ku bifi abalonzi bali madirisa yaba ya chikira bazungu chikira bazungu bali ku bifi bali ya umulonzi ali mukubona abona bonye Una chikira b'emyaka egiyise, una chikira abakulu mu myaka, adult education. Oyo muzeeyi emyaka 38. Bane kadabu. Ah, very good job. I'm going to go.